kubanga enfuuzi ye muntu aba yafiirwako abantu be abazadde be bonna mulekwa ye muntu aba yafiirwako muzadde omu naye ndowooza abantu abo bonna tubazingira wamu bwe tuba netuyamba bwe tuba nga beetaaga obuyambi aba beetaaga obuyambi tuzingira wamu nga Creek for Christ Foundation ndowooza abo bonna tubatunuulira naye omukulu ono ekinyu si kikulu nnyo nakyo kukikutegeeza nti we twogerera bino waliwo campaign gye baliko ngaaba Creek for Christ Foundation waliwo campaign gye baliko eyokulaba nga bakubiriza ng'omuntu ali eyo waliwo abantu abo betwogeddeko abaana ab'oku nguudo n'abalala bafaananganako nga bwe batyo abatalina byakwebikka kaakati tulina campaign egamba Blanket Project Giving Sunday kaakati tekirina kukomo naye osobola okuyambako abakulu bano ndowooza osobola obayambako mu campaign eyo eyokumabalayizinga mwabali eyo nga osobola okubayambako mu kintu kino ekyokufunira abantu abo ebyokwebikka gyeze tuyita blanket kibwe kiri bwekito omukulu njagala buyanjuli abantu mu butongole bwe mbanga nina byesanjudde bulungi oyongera okubeyanjulira amannya gange nze Nvole Emmanuel director wa Creek for Christ Foundation tusangibwa Busega Lubaga Division Kampala District Uganda in Africa omulamwa gwaffe nga ekitongole kya Creek for Christ Foundation kuwagala nnyo ba single mothers n'abaana baliko obulemu saako nabo ababeera ku nguudo n'abaana bonna ab'ebika ebirala omutesitesi nga bw'ayogedde nti abaana bonna tubazingira wamu mulimu abaana abadduka ewaabwe olw'okuba nti wabaddewo obukuubagano mu maka nga tebakyasobola kubuwanirira ne badduka ku nguudo mulimu ate abadduka mwana wattu olw'enjaga mulimu abavaako ne badduka olw'abaana bannaabwe abalina emize emibi so nga ffe ekitongole tuliwo okubuddaabudda abaana abo okubazzaamu ku magezi okubabulira ku katonda okuyambako abazadde abo abasingle mothers okukola emirimu emitonotono basobole okubeezaawo abaana baabwe kyekitongole kyaffe bekikola awo mukola kati kampeyini eno gyetwogeddeko gyenjogeddeko erieti eyo bantu bajinga gyegattako batya kampeyini ya Project Giving Sunday tukikola buli mwezi akrisco sunday emu mu mwezi okulaba nga tuwaayo eri abaana bano for instance kati abaana bano basula ku nguudo naye ate nga ogenda kwesanga ng'abamu beetaaga ebyokwebika tuli mu rainy season enkuba etonyera ddala nyingi nnyo ate obupitirivu so kati kwe kusaba abantu abali eyo blanket emu egula 300 nje Uganda so tukkiriza omuntu ayinza ogamba no nina kugulira abaana blankets 10 oba blankets 15 meanwhile kati balina we bali mu bifo we bali ebibagatta wamu naye nga bandyetaaze okulaba nga bakola kinga bayambibwa ne blankets nga bolaba ku screen.